Kale nkulamusizaako kansubira oli bulungi wabali nnyo kubanga tukwasaganya n'okubanga ebintu bitambula. Bige Organic Access Building Lubaga Road ejja kuba ekuyambako okwejjanjaba beera nga olisted ebintu bikutambulire nga bonna oba obyagala. Big Eye kirabika ensi eyongedde okumulemerera oba okumutabukako. Nsaba tuzanye mu katambi ako ng'ali ku mutimbagana alajana agamba nga bw'agenda okuva mu Uganda addukire Sudan. Nida is too much. Kisuse wekyandikome. Zalange ng'omuntu mpulira n'ekyayi. Mumwagala ngende embeerewa. Mumwagala ngende embeere Sudani oba mbere Tanzania oba Kenya nga ndi muna Uganda nga nzaba Uganda. Mumwagala nkole nti. Yoyo Big Eye mumuwulidde ng'ayogera alaja na complaininga. Kyonna Big Eye kyebakola bannayuganda bakibakola. Ate kyendabye ng'ovudde ku kyobukyayi abantu bamanyi kyekimu ku bintu ebisinga okukuluma kyovula abakikola. Omanyi buli obeera ng'ekintu kikuyisa bubi, people focus on that one, basobola okwongera okukulumya regardless ebisigadde nti oba bakubanja oba political factors zammwe zembeeramu n'ebisigadde ng'ebyo. Big Eye, to me, the only solution to you is kukera kumacha ne wetonda. Oba kukera kumacha ne weyambula politics. Lwaki nkyogera? Ekisooka kya bina Big Eye bino amagambo njagala nkugambe about politics. Big Eye, you are not an influencer in politics. Kinjagala okijjukire. Okubaawo ko mu byobufuzi by'eggwanga n'obutabeerawo mu byobufuzi by'eggwanga tewali kyekikyusa. Big Eye tosobola kwongera yadde akalulu akamu ku bululu bwa NRM. Ekyo nkikugamba. Kati bwe kiba nga NRM yeesudde kaali yayo, NRM gyesonyiwe dda ku ground. There's no way. Mu Museveni abantu be yeetaaga Big Eye toliimu nti oba wootaabeho kibiina kigenda kugwa. You're not. Nkubulira mazima. Toyina value addition n'emu gy'oteeka ku basajja bano. Weewonyaabonyeza bwereere. Big Eye muziki gwe gwakuleeta, zisula indicator ze zaakuleeta dda ku nnonoyo. Politics mute. Va mu by'okwoza munawe oli muna Uganda. Omanyi katono tulina kye bayita survival for the fittest. Oba okutunuulira ekyo kituyamba opportunity cost ye emiriddewa. Ekibuzo kyange ekijjire oli sente kyogaa z'ofuna mu NRM z'ofuna oba byolawo by'ofunayo byenkanankana kariyayo eri mu kugwerera abakwadvisinga be baani. Lwaki politics tomuta n'okkiriza n'odda ku ground n'ofuuka Big Eye gwe tumanyi? You're going to be affected obulamu bwo bwonna olwa politics. Oba kitegeera. Bana abasajja they don't need you Big Eye at all. Tolina kyogatta ku kubeerawo kwabwe, tolina kyo batuulako. Oli mu kuswazibwa ogenze kuziika bagobye star nga Big Eye bagoba takuziika. People who are doing this to you bakikola kuba bamanyi nti kyekisinga okunafuya. Bwe beri abakulwanyisa they know nti kyekikusuula, kyekikulwaza omutima n'omwoyo. Olutosande kuserioza nti ogenda kudduka mu Uganda ogende Sudan. Do you think can you manage being in Sudan? Tuula wansunga weebaso osirikolowozeemu okuyimba ne politics wamba what describes Big Eye? Is it politics oba music? Tuula birowoozeeko nga ggwe. Just sit and think of it. Politics yafuula Big Eye kyali oba music yakuzimba? Big Eye is a very big factor in your life, I'm telling you. Ochabira bange byolubalato but your career is going. Ekirida bino byoza musema goli wenda mu biti. Singa wadde balina ogufogwe bakuwa. Obanga buli mwezi bakwa milioni 2 bagamba gugo omusala Big Eye gwokuwagira NRM. I would have said it's okay. Omusajja muleka wagira ekibiina kyawagira. But you're juggling with your career. Oli ku music Big Eye, you're not even serious at all zenkubulira. Mbikugambye nganze waso Emmanuel tinzo kwa tomanyi sikumanyi nkulaba bulabi. But I'm telling you Big Eye, tolina kyogenda funa politics we Kampala wano. Kubanga you cannot influence a single politician. Tosobola ku influencing adda akaluwa kamu nokakyusa okujja kakako.
owekitegera. There's nothing going to tell the public. So todda mu kuzanyira mu kaliya yo kuba kati oli mu kuswazibwa tokyayimba wafuuka beega tokyalinawo ojja ssente lwaki omulimu gwo gwafa because of politics. Weesibye mu politics big eye. What are you gaining from politics? Kale bakusaasira bakazi yalina n'ogufu baamuwa n'emmotoka avuga. What have you ever achieved in NRM bukyojayingattako? Omanya mazima tugoogera buli agenze mu NRM abuuseyo n'akamotoka waakirako obukadde 3 gwe bakuwadde ki? Owoozi bawagirako ki oba esibyeko? Onyumya peace and love. Mwami Mayanja Ibrahim tuulo birowooze bannayuganda bakyetagisa bagabane mu nsonyiwe bakusonyiwe. Oyinza ogatemena kye bakulanga naye balina bo kye bakulanga kye bagamba n'otukogobwa ne mukuziika big eye. Tukyasobola kukkiriza nobeera nga obulamu bwo bwonoonye. Man, big eye, I don't know, you don't know me, but I know video eno gyagiraba. Twala obudde bwo birowoozeemu. Leave politics, come back wekitutegeera. Abantu bagaye bakusonyiwe ekyo kiveemu ddiyo. Nekano oli mukozi ogenda Sudan ogenda kukolayo ki? Music tatambula what you know. Big eye tukusasiddeko. Bannayuganda omanyi ekintu ekibasanyusa kye bakola. Balaba nga okunyigiza kati ekisinga bagenda kunyigiriza paka lwolikera ku macha depression ezikumalawo. Ojja kufa depression mu bintu by'okusaaga. Nze I know mwabali mu bintu bya limelight. Omuli nali mulime singo mulwaza omwoyo n'omutima kwe kubeera nga bakagwa kwa tatambula ze mbawulira. Okubeera nga oyimba nga hite zijja naye ng'oyimba kirumya nnyo omutima. Okubanga oli presenter nga numbers z'okolera abantu tebafollowinga bintu byo, it pains so much n'okusinga kyolowooza. Kati big eye, I know the pain you're going through kubanga oyina music omulungi gyali. You have the talent to sing, you have the capacity. Wali musajja yimirira nga okola ebintu byo ng'obulamu obutambula ng'ebintu bizimba nga bw'obyagala. You're now begging. Oli mu kubeera mu bulamu bw'abantu because oli mu politics, a wrong decision gy'otaliimu. You're not a politician, big eye, you're a musician. Okubanga olonda tukiganye, londa wagira gw'oyagala, but tosobola kukiteeka in public, I'm telling you. Tosobola. So n'olwekyo big eye babireke tudde kukiddako. Nze wasomano.